I'm unable to attend the Bawaddeyo because of other state engagements, but our hearts, thoughts are deeply grieving for the family. Kindly accept my sincere contribution of 50 million to assist in the Bawaddeyo expense. May the soul of the late Kato Lubwama rest in eternal peace. Jeno yasabye ekintu kino tukikole. Mukama wange Honorable Prime Minister, former President acting, nsaba n'obuwombeefu ne bakama wange abali wano tuyimirireko ku magulu gaffe. Mwenna kino kye tugenda okukola bwe bubaka okuva mukama waffe era muganda waffe era mukungubazi munaffe. Yagambye nti ekintu kimu mu nsi muno ekitugatta era ekisobola otuyamba: okwenenya, okusonyiwa n'okusaba. Nti bwe tuyita mu bintu ebyo ebisatu tujja kwejjako bino bye tubadde wano okugamba nti tujajinga bannaffe nga tetumanyi. Olimba nga lugamba nti bwe tusaba Mukama akola ki? Awulira. Bwe tusaba, bwe tusaba, bwe tusaba Mukama awulira. Bwe tusaba, bwe tusaba, bwe tusaba Mukama awulira. Oh, bwe tusonyiwa ffenno, bwe tusonyiwa, bwe tusonyiwa, bwe tusonyiwa Mukama asanyuka. Bwe tusonyiwa, bwe tusonyiwa, bwe tusonyiwa Mukama. Awo bwe twenenya, bwe twenenya, bwe twenenya, bwe twenenya Mukama asanyuka. Awulira. Bwe twenenya, bwe twenenya, bwe twenenya Mukama awulira. Tusonyiwe bannaffe ffenna, naffe tuyige okwenenya bwe bubaka Jerusalem bwaweereza eri bannayuganda bonna mu kukunguba bonna. Ssaabasajja Kabaka awangaale, twakuumye bubi amannya n'eddoboozi n'ejjandiwala Kabati, omukungu wa Ssaabasajja Personal Assistant wa Jerusalem Summit. Kalowooza n'ejjandiwala n'asebo obubaka tubufumbye bufumbi mu mutwe naye bwebwo bwennyini. Right Honorable Prime Minister, kkiriza nti wano we tuli wa bakulu ba performing arts era osiime President wa Federation y'abayimbi Eddy Kenzo Musuuza ng'awerekeddwako Hajalu ono gwe tubadde naye mu nsonga zonna ne banne. Ndaba ne Kalifa minisita wange mujjewo, minisita ng'ate yayita mukama wange, nze ng'obuyinza obwo sibuyina. Akkirize minisita aliddabo mukwano gwa Kato nnyo, ate era kayimirireko ko wano muganda waffe. So tubaniriza mubeeko obubaka bwemuwa olukuŋŋaana luno. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Baada ya sababu tusembele kwa wanakuwaka tutulika. Tuliwaka tusembele kwa wote. Right Honorable Minister, Prime Minister, abakulu kuva mu Parliament, abakungu okuva mu gavumenti ya Buganda era ne wakati nga bwe mututwalidde wamu abakungubazi bannaffe nga kitalo nnyo ekyamukulu waffe. Nsaba otwala akakisa kano masinatandika kwogera okumenyawo ekigambo ekyayogeddwa mukulu wange, wabula mwebaza nnyo Mami Segawa okuba nti yatuwadde ebigambo eby'ekikulu. Ebigambo ebyo tugenda kubitwala Mukama waffe
naye waliwo kye twagala okusazaamu nti ffe twegatta okusobola okutwala ssente w'omusolo. Ekyo si bwe kiri. Nga bwe wayogedde nti ekyamenyawo the greatness of whatever was built before by the greats, including Honorable Kato Lubwama, it is the division due to ego, okwewulira amaanyi. Ffe tuyize ebintu bingi. Nze ndowooza badde nsaba mukulu waffe mwami Sebata nsaba otambule mpera katono ojja kuba taata wange mukubireko mu ngalo mukulu. Okutambula kulaba okudda kunyumya ntambudde amawanga mangi nensanga abayimbi baayo n'ensi erimu abantu emiliyoni nga 2 zokka 3 Guinea Equatorial nga tewali muyimbi wa Uganda wayinza kubakwata. Neŋŋamba kiki why nentandika okukola research ng'omuntu nsobole okugenda ndabe enkomewo ekanyumye lwaki abayimbi ba Uganda baafa. Ensonga emu ku ebyo bye nazuula ng'omuntu tuli divided. Tuli so divided. Tukulembeza ego. Naye abaasoma mukimanyi nti division means division. You are divided, you reduce. It is not a plus. It is division. Buli mwawukana mukendeeza buli kintu okuva ddala ku maanyi na buli kimu. Temuyinza butagwanga mwawukana. Ffe twegasse twogeze eddoboozi limu. Not because we are begging. We are not begging for anything and we are not beggars. Naye tuli wano okusaba ebyaffe ebibadde nga bibbulwa. Abakungu abamu baamanya nti ffe okusoma kwatulema, ab'emitwe emibangulemu ne beegatta ne basobola okulya buli kimu, ffe batulekereka stage kokka. Ekyo ne ŋŋamba bannange mujje tulabe waliwo embeera. Bw'abanga mwami Sebatta ebbanga limu mulabidde ku TV ng'akaaba asaba buyambi ku nnyimba ze yayimba nakati ezikyaliwo, ali bw'ati kitegeeza nze gye ndaga, Shiba gy'alaga, Kalo Nantongo gy'alaga, Lydia Jasmine gy'alaga, bonna abaana bano gye balaga. Tugenda mu ppo bateetabangawo kubanga bakulu baffe bonna bwe bali. Teri muyimbi yatusookawo ali bulungi nnyo. Bonna bali kubonaabona. Kiba kitegeeza ffe tuyimbye ekyenyi ekyo ekitayimbwangako. Naffe gye tulaga ne twekwatamu omulimo nga tukyali bavubuka, nga tukyalina amaanyi, tubuuze ki ekiyinza okutujja mu mbeera eyo ng'ate ne bakulu baffe tubayambyeko kuba ffe abakyalina eddoboozi. Tugenda okudiiringa n'abakulu bonna bekikwatako okulaba nti tuddizibwa ebyaffe. Copyright law okubanga eteekebwa mu nkola. Mwami Kato Lubwama ekyamuleeta ku federation yagamba mubwanammwe ekindeese wano nawulidde nti mwakoze ekintu kino kirungi nnyo naye kigenda kubalema kubanga temumanyi bunene bwakyo. N'agamba bwe munaaba temuli banywevu bagenda basajula mu wiiki 2 naye nze nzize kubabbira ku bino ebigambo byenjogera. Waliwo abantu mu house doza balinga 150 abayinza okunjulira nga bona bayimbi. N'agamba ekintu kyemuyingiridde kinene nnyo kuba abantu abalya ssente zammwe b'amaanyi. N'agamba nti TV station ne radios ziowningibwa ba minister, ba member ba parliament n'abagagga abakyasinze okuba abagagga. N'agamba mwe baani. N'agamba ssente zammwe za Obubaka tune mutwala 1%. 1% gavumenti omusolo revenue etwala 5, bana abakuterekozi batwala 30, waliwo ba middlemen batwala 13, ba aggregator mwe bannannyini music mutwala 1%. Ate naye tebagituwa. Mmwe mubasinga ssente n'amaanyi. Nzize kubagamba nti olulatawo lumwayingidde lunene. Mutuyite ffe bakulu bammwe mutwebuuzeeko tubayambe. Byava mu kamwa ka mwami Kato Lubwama nga ffenna wano we tuli n'abalala nga 100. Era n'agamba tumulonde ku boodi ey'obuwi bw'amagezi n'amannya amalaga gatiyatubuulira era ge tugenda okuyita. So nze mwami John Sega wankusaba taata wange okusobola obutakola nsobi mwe ze mwakola, jangu otuyite tujjeewo otulabule bwonsi. Naye tetulina ngeri gye tuyinza genda kugamba gavumenti nti twabbibwa, etuwandiikira ebbaluwa egenda eyo okubanga tusevingibwa. Tuba tulina okuyita prime minister ne twogera nabo, tuba tulina okuyita abaka ba palamenti ne twogera nabo, tuba tulina okuyita abalo gavumenti bonna ne twogera nabo, tuba tulina buli muntu yenna tulina okumuyita ne twogera nabo, including the president. Kuba ffe abayimba okusobola okutwala eggwanga lino mu maaso mu nsonyi okwogera bino wano ndika eno waffe
kino ekizimbe we tuli si bwe tulina okubako n'omusajja munene tulina okubeera mu kifo nga kitwala abantu 130 naye tuli wano ebbugumu litutta na buli kimu lwansonga abantu batya okwogera ebintu byonna abantu bye batya okwogera ze munzikirize mbyogereko nga ntwala kakisakano nga prime minister ali mu nju mami tetulina kubawa tulina okubeera mu kifo ekineneko okusinga ku kino ekifo bakizimba emyaka 64 okutuuka wano lwaki tukyali wano lwaki tuli mu kifo ekizingako wano tuyinza kikola tutya tulina kuyambibwako gavumenti sijja kwogera bigambo bingi lwansonga ajja kumaliriza nyiziza abantu bangi naye ffe tetugenda kusirika mutu intimidatinga mujja tukuba amasasi mujja kola bikinze ndirenda okufa but I'm going to fight for my right sigenda kufa bwavu nkolere obwana bwange n'abazzukulu kankolere gwanga lyange oba nfanfe naye ngaomuyimbi tazeemu kubonaabona sente za mwami Seba teziririddwa ab'amasuuti bo ne banyirira nga yabeginga we are not disorganized anymore we are one voice we are fighting for our rights twagala buli kimu ekyaffe ekituddizibwe kubafe abayize eggwanga mami twakuleetedde obubaka aliwa mami Anne ndowooza abadde afunye omukatono ffe twekozeemu omulimu ng'ogyeko contribution gye twakola nga bakwano ba Kato twasazeewo ate ffe nga bwotulaba era twekolemu omulimu omulala aba federation tuleetere maama Anne ak'okusiba ku kikondoolo emiliyoni 10 kubanga ffe tumanyi ffenna tugenda kuvaawo wano ate tugende ewaffe naye yagenda kusigala ati katulabe tumuwe okanateeka ku kikondoolo ye amanyi bwanakakwatakwata banaye saba musonyiwa okuli obudde obungi naye mulimu ebirina okwogerwa ate nze nkyayogera ayagala okunkola ekintu ajja kinkole tulwanirira byaffe no fear God bless you but dividing and mutemuliringa na government muli mu politics we are not in politics at all we are not in politics we are not politicians okay tulwanirira copyright nebisigadde mukama bawomukisa engalo zetiriisa kusuuza sebo nzikiriza right honorable prime minister ndeete